Omwana w'enkiza ekitakani kyatwe bano bantu bakisenyitu ekitakani kyatwe badde bakulindiridde ate tubaliriza omukolo abekisenyitu mwasiibye mutya muneyunya baasa basijja mwasiijayo okuwagira omusajja ono bannange owamanya ennyo mwebale ennyo n'okuwagira gw'enomuntu mwebale ennyo okuwagira alayansi mukama abakuume tusanyisa okubalaba abalayi babe ng'olunaku olwaleero tukyaziza omukulu General Muntu nga y'omu ku ba aspirants abaze ku kifo ky'obwa pulezidenti wano mu Uganda. Tusanyisa okulaba ssebo kati tumusabe asooka atubuuze tulyoke tweyongere ne puroguramu eno. Balamusizza nnyo banyabo ne bassebo abalayi okumpa omukisa guno okwogera gyemu. General Muntu ng'omu ku bakulembeze abeesimbyewo tubadde twagala osooke obuulire eggwanga nsonga ki ezikuggyeeyo ku ssaawa eno weesimbyewo ku kifo ekyo? Ekibiina kyaffe ekya Alliance for National Transformation tulina eddagala erinaagonjoola obulwadde obubadde muno mu ggwanga mu myaka gino gyonna 5 kubanga si lwakuba nti tekuli bannayuganda abasobola kubanga weebali era bw'ogenda mu companies zino eziri private ogenda mu companies nga MTN nga Airtel n'ogenda mu banks ezo Absa, Stanbic, DFCU, Centenary osanga nti abannayuganda be bazitambuza ggwanga lyonna era osanga nti ku lw'obumanyirivu ne disipulini gye bateeka mu ngeri gye bakolamu osanga nti saavisi zitambula bulungi era bw'ogenda mu banka bw'ogenda mu zino telecom companies era osanga nti saavisi zinungi era bakola ssente amagoba mangi naye abannayuganda be bazitambuza kyetwebuuza lwaki politics tezitambula bwe zityo ate nga ffe tuli bannayuganda lwaki bwe tuba nga tukolera mu private companies tukola ebintu obulungi naye bwe tuba nga tuli mu politics twonoona bwonoonyi ne tumanya nti obulwadde buli okusanga nti tetubeerangako n'abantu abalungi abakoleraganira awamu oba mu gavumenti oba mu kibiina ky'ebyobufuzi babaawo kyo kyamazima wabaddewo abannayuganda abandiyagadde okukola ebintu ebirungi tetubangako n'abantu abasinga obungi nga bali mu kibiina oba nga bali mu gavumenti nga bebasinga obungi kwegamba osanga nti bulijjo babeeranga 3 mu 10 7 nga babbi bananfuusi kati bali 3 nga amaloboozi gaabwe nga tegasobola okukola ki okubeera dominant okuwulirwa kati kyetubadde tugezaako okukola omwaka gumu n'ekitundu okulaba nti tubeera ne concentration y'abannayuganda nga bava mu mawanga gonna nga bava mu madiini gonna abalungi abeesimbu abakkiriza mu bwerufu abaagala obwenkanya abaagala okwenkana mu maaso g'amateeka ne baba abangi mu bantu 10 n'osikuma nga bagamba nti ebinyeebwa tekulwamu mpulunguse ne bwe babeera 10 nga kuli bo 2 abalina obunanfuusi bali 8 oba 7 bebakola ki amaloboozi gaabwe n'enkola yaabwe yekola ki yezimba omusingi omupya kyetwagala kubanga abantu baweddemu ensibi nga balowooza nti tekuliko abantu abasobola okukola ebintu ebirungi ne bagwamu ensibi ne bagamba nti politicians bona bwe batyo kubanga owuli abagamba nti anti bona kyekimu nabo bagendayo kulya kati waliko n'ebitundu byowulira abantu abagamba nti nange munsindike nange ngende ndyeko bannange mumpe nange ndyeko olaba eggwanga wetutuuse oli ekimulese bulya era abantu nabo ne bakikkiriza ate kati batalina ssuubi ensuubi kati kyendeetera eno groups zino ezikola obulungi companies ezo kubanga zibeera muno kati omuntu ava mu MTN wa Airtel oba mu banka n'afuna service enungi naye nayingira mu offisi eya gavumenti n'asanga nga obunafu bwereere
n'ateebuuza nti muno ababadde bampeereza saavisi ennungi bannayuganda ate nabo bannayuganda ne batategeera enjawulo eri luddawa. Enjawulo gye twagala okuleeta kugamba nti ne mu politics kisobola okubaawo abantu okukola obulungi services ne bazituukiriza nga bwe zasaanidde okuba. Twamaze omwaka ogumu n'ekitundu nga tugezaako okusikiriza abantu abalungi ate tuulira tulina essanyu kubanga abasinga obungi abazze era abantu abakkiriza mu values ezo ze twogerako kyetuva tubuuza kugamba abannayuganda nti bateekemu obwesige batuweereze akalulu tuyingire mu bufuzi kubanga abangi abalimu tulina omukululo si kutugezesa kubanga nganze tekuliko omuntu asaanidde okuba n'ekirowoozo nti muntu bw'agenda ku ntikko era nga nze manyi nti sisobola nze nzekka kyekintwalidde ebbanga okulaba nti tujja abantu abangi kubanga okukyusa eggwanga muteekwa okuba ttiimu y'abantu abalungi naye nze omuntu kinoomu si kungezesa kubanga naakayita mu ttanuulu enfunda eziwereko nengezesebwa naye nesiserera nengwa nensigala nga nyimiridde ku lw'ekisa kya Katonda kubanga maze ebbanga nga manyi nti waliko ebintu ebyetaagibwa kubeera mu bukulembeze era bw'obeera mu bukulembeze obwa waggulu nemanya nti omuntu osobola okuwa ky'olina kyokka tosobola kuwa ky'otalina. Nemanya nti Uganda eyagala ebintu ebirungi nga nemmala obudde nga nzimba ebyo ebintu byemmanyi nti Katonda bw'aba ayagadde abantu ne bateekamu ki obwesige ne tuyingira mu bufuzi tubaweereze ebintu bye tuzimbye mu ffe. Ntera gamba abantu nti era si kusaaga nkimanyi bulungi nti tuli nsigo nnungi tuli nsigo omunaava ebibala ebiwooma. Bannayuganda bwe bakkiriza ne batusiga bajja kukungula ebibala ebiwooma. Ekyo nkibakakasa bannayuganda, ekyo nkimanyi bulungi kubanga tekuliko ekintu ebintu ebizze nga bikema abantu abaali bagenzeeko mu bufuzi obw'oku ntikko ne bagwa tebisobola okukola ki okuyinza gwokumenya oba okusobola ande tebisobola kubanga biri bintu nga bibiri oba bisatu sente bitiibwa tetusobola kubitamiira ebintu ebyo kubanga naliyo sente nzirabyeko ebitiibwa naliko nabyo nensiba namalala nensigala nga ndi muntu ategeera nti bw'oba oli mukulembeze oteeka okusigala ng'ebigere byo biri ku ttaka. Ebitiibwa bwe bikuyingira mutwe n'olowooza nti otambulira ku bire. Abazungu balina olugero olugamba nti pride goes before a fall. Kimanyi maze ebbanga nga netraininga amalala bwe gatandika okulinnya ogawulira era bw'ogawulire nga galinnya oteeka okuba n'ekiziyiza gasigale eri wansi w'ebigere ebyo. naye kati General abannayuganda olwedde baggwamu essuubi balina kiri nti mu Africa tetulina kalulu kali feya anti amaanyi g'abantu ge gasobozesa akalulu okukyusa omuntu nga twakabiraba emirundi egisinga obungi nga tuli mu by-elections twabiraba Jinja twabiraba Rukunjiri twabiraba Arua ne Bugiri naye ne mu general elections kati twalinako experience fe abaaliko mu FDC 2016 Kasese yonna twagitwala nga tekuliko abavudde mu bitundu ebirala ogendayo okukuuma akalulu kubanga mu by-elections kyetukola naye abantu bwe banga bakyusa nga kuliko abakulembeze abatatya kisoboka okukyusa ekitundu kubanga Kasese example omulungi kubanga abantu bwe basalawo kati ngaabo bakyali mu movement nga nabo bakooye ne bagamba nti omusajja tumute era General Museveni kyetuteekwa okumukola si kuleka nti judges abasala ki guno omuzannyo gwe tulimu nti basalewo ku point no kyagala tumukube technical knockout kubanga nga mu bikonde
bwe kuba nga kuliko judge ng'ali biased oli ne mulwana rounds zonna ne bagenda kusalawo ku lwaki ku points oli judge ali biased tasobola okuwa ki obuwanguzi naye oli bw'omukuba technical knockout ne babala 1 2 3 ng'ali wansi awoze kyekyagala kubanga abakyakiriza mu movement naye nga bamanyi nti wasaanidde okubaawo enkyukakyuka ne baba nga tebavuddeeyo gye bali naye nga baagala wabeeyo enkyukakyuka bwe kutuwa obuwagizi ne tumukuba technical knockout kubanga bwe tumukuba nga tulina nga 7-8 tosobola kubba 20%. Naye bwe zibeera marginal nga omusinziza 5-10 babikyusa naye gye ne mabegakaawo waliyo mwami Sande yava naga nti ffe bajjenu ffe abazirwanako tetusobola kukkiriza kuwaayo obuyinza mumwe abantu Uganda yaffe. Kankubuuza engeri gye wamulabamu ng'ayogera mu lwatu ng'ali ku lutambi omuntu ali mu uniform amanyi nti enkyukakyuka zibaawo n'akkiriza ne bamukwata ku lutambi ng'ayogera ebintu ebyo ebitalimu magezi olowooza alina amagezi kati enkyawe okubaako enkyukakyuka akatambi agenda kanaka kubanga kasaasaanyekakasa nti mu buli mbeera tamanyi tebasobola kutabuliriza tamanyi kyayogera oyo tamanyi kyayogera kati jeno ekyobuyinza nga tutadaside abaliko opposition nga mulibandi ate nga mwagala kusegukulula muntu atya omu ekintu ekyo mugenda kikola mutya ng'obulubulu mugenda bugabana simanyi oba kigenda kubanga bwe kibadde emirundi gyonna gye tuyiseemu kubanga ne2026 waliko abantu abasukka mu 2 mu opposition 2011 baali oba 5 oba bameka 16 ndowooza oba baali 5 6 oba bameka sikyakikira naye abantu bulijjo bwe kubaawo okulemwa okweggatira waggulu abantu kye bakola bo bagenda mabega w'omuntu omu bwe kiba nga kibadde bwe kityo batukubemu tooki mu bantu 10 balabe ani ne ttiimu omuntu gy'alina abalina obusobozi obunaakyusa eggwanga lino okulijja we liri okuliza ku mulamwa baseero bagende mabega w'oyo twagala tubagambe batwesige bagende mabega waffe nga Alliance for National Transformation kubanga si kutugezesa kyokka tulina omukulu. We are a disciplined group. We are confident about what we are doing. We know the problems this country has. We have solutions for them. We are not corrupt. We are not divisive. We believe in justice. Tukiriza mu bwenkanya, tukiriza mu bwerufu, tukiriza mu kwenkana mu maaso g'amateeka. Tuli bantu beesimbu, tuli bantu bakakkamu, tetupaala, tetupapa. Tumanye ebizibu ebiri mu ggwanga tulina solutions zaabyo abantu babanga baagala solutions z'ebizibu bye balimu tuli wano tubasaba batwesige bagende mabega waffe tukole wamu tukyuse erino eggwanga mbadde mu centro nga mbagamba mu Kisenyi tetujja kugamba nti abantu tujja kubawa ssente oba abantu genda kubakolera kino oba kiri no kyetwagala okukola kwe kuteekako embeera Abanayuganda bo bennyini kyemanyi kubanga Katonda yatuwa amagezi kati ng'eyo ekatwe mbadde mbagamba tekuliiko ekyuma ky'osobola okutwala ekatwe ne batakikola tureplicate kati nga kuliko embeera ennungi abantu abo ab'ekatwe basobola okukola ebintu ebyamagezi n'embeera bwe kuba nga teri nga tekuli mbeera basigaleeyo ne basigala ku level eyo basigaza amagezi gaabwe naye gasigadde wansi mbadde mbabuuza kati ng'abo abakola mmotoka mu America oyo Ford yakola mmotoka mu 1800 tumaze emyaka 10 okuva olwo 10 n'omusobo we batandikira bona abakola mu mmotoka ngaago batandikira ku nanka abekatwe yes naye kuba nga tekuliko gavumenti erina amagezi okubateekamu ssente okubateekamu
okuyimusa ebitone by'abaana bano ne bateekako neki ebintu ebinaabasobozesa okukulaakulana okuyambibwa basigalawo. Jeno nga tumaliriza Justin Case bwe kijja n'owangula akalulu kano President Museveni n'akubba akalulu Justin nga kizze bwekyo kiki ekiba kidda tusigala nga tuwaana okutuusa lwe tufuna eddembe lyaffe bwe twenunula ng'abantu kubanga ntera kugamba abantu abagamba nti akalulu biremye tetukyakaddamu nga mbabuuza mugenda mutawone buli lunaku nti ye mugenda kukolayo ki kunoonya ssente muzifuna buli lunaku nti nedda lwaki muddayo onoonya ssente okutuusa bwe bakuteeka emagombe si kyekyo kati bw'oba onoonya ssente okutuusa lwe bakuteeka emagombe osobola otya okuwanika ku kintu ekiri wakati w'obulamu bwo kubanga n'ebbula lya ssente riva mu obugabbi kati tosobola kuwanika ku kintu ekiri wakati w'obulamu bwo kubanga ebeere ebyokusoma bibeere ebyobulamu bibeere ebyenguudo bwe bidobonkana biva mu ki mu kudobonkana kwa ki okwa politics oba okwonooneka kwa politics tekuleeta okwonooneka mu bintu byonna ebyo ebirala ebyonooneka ne ssente okugezaako okukola ssente ne zirema nga kati bwe kiri kiva mu ki okutambuzibwa obubi obw'obufuzi bw'eggwanga n'olwekyo okuwanika kuva mu politics bunafu abantu tebakirowoozangako tebasaanide okukirowoozangako oteeka okusigala ng'olwana okutuusa lw'ofuna eddembe lyo kati jeno obunafu bwa Uganda buliwa omunnayuganda wateekeddwa okusesira Uganda naye esobola okuvaayo ng'ensi kubanga Uganda esigadde nnyo emabega mu bintu bingi kunoonya abakulembeze abeesimbu ab'amazima abakkiriza mu bwenkanya bwe balonda abantu abo ttiimu ng'eyo ebintu bikyusibwa obugambo bwaffe okusembayo ng'osiibula abalabi ba tubasaba muteekemu obwesige mutuweereze obuwagizi bwammwe mumpe akalulu muweereze bannanga abali mu ANT obululu abali ku MP women members of parliament constituency members of parliament mayors LC5s LC3s kubanga tuli bantu abaagala okuteeka eggwanga mu maaso era Katonda ng'ayagadde ne tukwata obuyinza kintu kye tunaakola abantu batandika okukkiriza nti Abannayuganda basobola okukola ebintu eby'obwerufu eby'obwenkanya ebyobuvunaanyizibwa kubanga mu Uganda abantu abakkiriza mu bintu ebyo bangi naye abasinga obungi batuusa ekiseera ne batandika okuwanika emikono ne bagamba politics mukyafu ate nga bo bennyini babateeka basaanidde okuyingira tumunaaze abeere omuyonjo tumutambuze buli muntu yenyumirize mu ggwanga lye mwebale nnyo mwebale ddala Katonda abakulembere tweyanza nnyo tweyanzeega omulabi waffe omulungi abawulidde ebigambo ebyo oye n'omugisha muntu ng'ajja kuwa pulezidenti mu kibiina kya ANT oba Alliance for National Transformation tujja kuba tuba tumweyongeza muteekeko comments zammwe ebibuuzo byammwe tujja kuba tubimuwa ajja kuba abaddamu mwebale nnyo mwebale ddala